Megatron Kori to Gambanti Novena was subscribing, liking, hatoberinga, or sharing. Mazada Megatron is my name. Aranga toyo kwenanti tubawereza each and every time anze mukaseera kanonga anze the information amule manji agatambula in and around the world elao nako lwalero atuli ku nsonga ya bajjo ne aganaga gatako ne Abitex onako lwalero aganaga afuki de Abitex ne bajjo akainja munga to era walibo live weyo abade ku TikTok baba dene kabata ne babanga abeyogerere biwanfu nina live je nasose kwa baddeko bajjo yekka ngali ne aganaga gatakone kabata eranga bevumye bigambo bingi kati so eno jengendo kuberanga ndeta bajjo ali ne Abitex ne aganaga nenga aganaga abalumiriza okulya sede mu government atende basalawo ne bakoma weno mu bantu ngabefula abalumirirwa abantu yagamba kino kibakola kibi cause mugundi ya sausage nabatedde mu left je basose ya jira sote kayo baba de baka yada kubia sente. Nanga aganaga mkalifa. Alumiriza bajjo okulia sente. Baba wa sente baluanyi. Saba yembi. Ataba yembi wa maroko kwa. Nema gamba ncha. Oya gote tuchamu tegeka. Binji. Kansoke nkuwe. Alive weno je baba deko. Atorufa nyuma. Mkomewo. Binji babi ogede mlive weno. Iranga. Befu nye bigambo binji. Bobo ya luwa. Beru wa dina kubo. Katibaru wani nina muyembi ono. Elaba kuzi chamanyo kubira nti. Basura abayimbe okusinzira ku aganaga remember ebina bino ekyabayimbe okiraba we kiri naye ekyaba promoter kye kyatandika nga ba promoter baina ebyagala okuyisa we yabaye nga bagamanti ekivu ebivulu tebigina peranga binji mu Kampala wano oba mu bitundu ebya nyi Kampala ngo inoteke ekivu omuntu omuya inoteke ekivu simwe nati mugenda tegeka nga babale samateka agawe atwala atwaita wakisera katono atene ba kenzo ni bakomawo ne kibina chawe echali mu abayimba benje uru naye subira anytime from now kinzo ku kinzo okutabuka ndebwe najja ne nyemba ku eyo show wanza kula nyemba saba yamba soko sirika taarifa nawe njogere Kabata, jako yo kalifa, avela miti vya kabampani. Jako kalifa, tutese. Leta chozde niyo ya gane mbusho ya liye. Ono za usiko kwa gana kwa kalifa. Mpogane mpulide. Mpogane azi nende kwa kasimu na inkasa. Wongana. Njongira miti juu, oligo mkazi wako mizu. Wongana. Zetu ina kumbisa. Is it really not John? Kabata tuyambe otujirewa baba yimbia abatalina makuru ba kalifa ya abera mu kabampane abantu baga debate ni mukuru komya wochozeni abada wo mulamwa ayogere factory mukogera factory komya wochozeni atubulire plani komya wochozeni kabata nabade nkugamba amazima galindi shendo ajirangira kumanyi gachi gabantu Ali yenye bagata nakola Freedom City. Yeta ina masanyarazi gano getwa muongera ko bakatonda ge ya muongera ko. Ompulya bulungi. People power yonna teli mwana futu soldier, teli muntu wa people power atawagira ali yenye basauda madada wabalaba, ba sky soldier wabalaba, ba bobi yaga bona wabalaba, ngabali musozi nga twagala muntu wafe wa geto kubanga ali yenye kyechali ekifala nyicha fe. Ngera twa ina kirowozo katika njogere ebya mabaga government yenzite. Obati damu kumpa permission ya lekeyo. Kari yondani so kunta nkolo kubiyongira. Mwe kabi kukakakabi kukekati. Tuwa ina missioni, okula revolutioni yaba antuba wansi, okubanga bonabebele na uu. Kubanga na Uganda baumba tutu, bali divided. Bobana bomwa nangali ya nisikini, nebala baba kile vanyomewa. Nebaja ne baba wagira, chitegeza wata niso kubeda United. Elaba antuba wansi, tuwa baguza sheyo, bebaje rangira. Katusu, nengamba, mbade ngambo ya mfuka wa ogana. Nti, tukiriza tugane, 99% shoya alien yali abantu. Yali shoya, weti yali na shoya alien, wame yali shoya abantu, sosi ya alien. Nti alien life jiyakula luli, naja na agamba, mwampachi, mwantumachi, bobi waini yani. Che mune nyamu chokandi, yandi badase, kato andi mfumye, bajo na abite kisubani ba umadu kiseka, yandi sirise, natajate kwe furati obora, bobi waini na abantu ba wansi.
pointi yanga uwezi kabata au aliye niwe yokeda yandi wada asirika nakuba bajo nakuba bitekisi nakuba bonaba mufuma nakuba na ya watu wa wasimba wechi tiba ne Katonda ne Bobi Wine echo yali statement yo mtu omugezi yadi koze ne ya jagaba kuse ndi wanuku ndi wa firebase ndi wa gundi kakami ya galaba mwategeka show on Bobi Wine mwamwa consulting akunga mwategeka show oba mwategeka alien skin si Bobi Wine tuategeka alien skin ne Bobi Wine ya tusupporting katika nkubulile chama tuwamu ya bitekisi ya mkubile simu Alien skin ya agenda ke wa Bobi Wine. Nga mge ndo kutegi kasho. Bobi Wine ya gira majegi ni gamu ila umu bila alien skin. Njaka alien skin ya agenda ke wa Bobi Wine. Uliriza. Musajia gwe katiku watu uliriza. Hey, Bobi Wine. Sulani ya tuwala sente. Bobi Wine ubaba ntuba wansi. Kati otegeza achi. Kati chichi otegeza. Mbude ko. Bera ko. Kabata nzimbude ku live tole tanga live eliko busasa janga obwaganaga bubera mu kabampane bunonya kamba kaina muziki tuli ku songe zili serious ajeyo buviri wera bakabanga nze nezimba buli kimwe cyange buli kisubwo yino ngirine byuma bibi no mbiri na zimaka zange wabula muti amazima muti abantu nga fe myamwe politician ntegera I went to school why do I go to school to know what is wrong and what is right mukozesa nyaba indi just because they are ignorant kale bajo tude mu luzungu umanyi mu manyira nyo tuogere mu luzungu bakozesa ani aganaga ani yakozesa eh ani yakozesa nata kusasura api teksi yansu vya show yange ina idi na mpita kuchisho na ngama zije muhimbile kuchisho cha BBS na ambeza upaka saa munana tansa sude neje nino kuhimba nebigana nga muwe chitibwa kalatebu amala na dao na abe ranga vuma mbaba imbi ya uweba teo emirundi emekabi teksi jiega nila emakare kuzije muhimbile For example, Alien. Amulabe waneno kushoya ya palaso nga palasa mkubi uruyi. Na mweli pakombo ampromoti nze. Nenga dala wawaya ampromoti nga. Yaliru dawa msajia watu ya furu mizaka imba. Mbozi ye tandi kuhunkula. Msajia watu wa TikTok ye mpromoti nze. Uchitegera kati wafayo kusawa zinunga ya mkora musente mbusima ya tumuyambe ya bantu ba wansi shoji bakolo kuingira gwali mutwalo sente zania zituwala bantu ba wansi oba ya charity show pali mumu kora musente kati sente zima umusajia watu amaze na abuka because Habitex nyini ya gama ntino yafuna abantu omutwalo gumu nechitundu zine nkuba kalichuleto omutwalo gumu nechitundu okuingira kumutwalo mutwalo be ize milioni chikumu watana yeke njini na confessing na gama mbo alien ya mwabili ni kuminata wanji mega guruza solo kogira mazimati ya pantubali webo kale ne wabata yoke denti webo ne h4cha jula tu capacity cha jula na abantu wabala ne wabagana chitegeza obo ufunye obo juzachi walio ya gala kumanga ya sara wate gekele kufreedom city ngerama njina ne capacity ya abantu wabaya ingira yu ndi wabaya ingira ne wajula mba mfuna profit yes yafuna nego uwerango uli muyimbi dala gulaba alien yafuna mungo muyimbi weyandi funye abayimbi abalaba kula zi concert bafuna zi coca cola bafuna zi MTN zanizo na niziba sponsoringa mweyo time alien yali asobola kufuna sponsorship ya company yo neri corporate uluzati yafirwa sente nyingi no kusingezo zebamua ni yani kati juki na ina kuzari nya ya ita sora kuna sponsor kati mamwe mwene nkwa chujetu genu ukudanga mamwe kweyo ante nkwa chuba malato le magana ateba nubabile tamauli li nibata andiko mkuba so chandi badde chimu nti nomanyi alien ya gala chi nti ya gala sente zizo katugende tukore simple kwangu msajia alien chagamba chidi chintu echo nja gala sente mumpe sente zangi
temuansa sura sente waziletera mbudde tuwaziletera mbudde bone bekwa sate avumye Bobi Wine abantu ba wansi ebanange bakadama mu mutuvumire ayisiza Bobi Wine olugayu bichi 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 musaje watu Bobi Wine enyi ni na avayunt don't be loyal to any political party nafa yabala genti mulikira tubiteka nyonyo ku politics kwangeria li business between aonga mfuddawo Grace Khan avuddeyo nabanga ayogera ebigambo kamba somero ko wano Grace Khan tatudde no mwana agambye nti kati gwe atanzala atali wa luganda lwange atali menta wange Daddy Rutaya oba Mami Irene bagamba Geoffrey Rutaya ne Irene Namatovu omanji atali kokubera beba muzura bokando uzabawo kuchitiba leka ya fira bazadde be nchidamu kati gwe atali wa luganda lwange atali menta wange Daddy Rutaya oba Mami Irene moreover atali mukwano gwange wadde muganda wange oja wolukusa olungambo kwesonywa oma oja wolukusa olungambo kwesonywa oma omwana alafu chemukola wabula munve ko bambi nze ndi mulekwa njabafukira ekizibu go advise your sister yes I love you oma and I'm here waiting for you omwana love nawe mtusiza eranga jukira nti yali kugunje mwao ne nomkuru anudini ntege yali akushoye yabaita fumintiriza na yayimao oba yasinzira onabanga yetondira oma omata navayo kubera nti ayogera binji genaudira konti omwana bayinzo kuddamu okukola DNA wawe yali kusheyo muganda wa oma yajja atwala omwana nibogira mpola eromana te yamutwala naye nga bali process ya kuddamu okukola DNA love esumbwani Grace Khan omusajja tafaye nyoko ogera remember nalaba ko tata wa oma we musajja oyo mugaga era banamuli abasinga bamufunamu byapa tagaba sente naye agaba ettaka nkwadde ettaka muntu abazi yegundi nkwadde ettaka ku lusuziro egundi agaba ettaka naye yavayo agamba nti omwana we tayiza kubeera nti abeera involved mu ntalo za mwana mu ntalo zaki amuzeeyo kusoma jukira nti Prince Omono abonyebonye nnyo mu music abonyebonye musically music tebitambula bulungi namulabakawo yayibaka akayimba ne nuno mwana lira Jasmine atachayimbe nakuzina akola gwa kutereza mubiri obakola bini muche ejimuletera okutereza mubiri each and every time ami andiu kikaimba doza kya semba yokola akanyuma nezili ndala zakuzorane kyakola ne mukazi gwe kaagana neka twa waje bigwena naye nga Grace Khan si musanyufu n'abamwogerera ebigambo abagamba over relationship ye mugisimbye nyonyala kambalekere Grace Khan Mbeba soko ya nchimutambula na feku mkuto kwa Megatron. Gamatino vena kusubscribe na likinga. Ato vile ngo sharinga kwa mwena gesika. Tugena bida anga tukoma u. Nika wrap up kuru nako. Weya bai tukua mauli ya gabade mwena kuguna. Niduka compilinga wa mwena. Nituba anga. Atuga kuwa. There was another story nukanji. Jiro Dala. Story ya yonu mgana obeboy and Mick Wine. Ayafude na banga. Ayogira ku nsonge ya badonga. Lino mchalu. Mwajukina nchivaya ukana ne mama wabana be. Nayenga ne tumulaba akatambika fu mubaru waluwa mmando waluwa kubiri nga ino mchalo mulala kwa hali na hii so abantu baji ne wogere ebigambo lwachi omukuru atuka kusalino eliye mudola na abachala abenja ulungate mama omwana wa soroko era nti ayogera na yena akoma omaka kansoke mubawi gundani tulabe mikwa tulabe ebigambo bichi byayogera sabiti ntono nnyo emabego be miezi mitono nnyo emabega twawuli anti omchala go wali wakanjula yanoba nakulekera amakama nenago ge wazimba obedda wete olola nenga nkulaba jyagala ogenda one chinkakatako abazadde bo omuntu gobeera naye naddala omukyala okumanya ate nawe siwoka nawe obeera ino okumwanjula ewammwe basobole okumutegeera so nze nali namwanjula de waffe nenga bubete banaba kunyanjula wabwe obadde vuziza kivuzo jejira chala yanoba ebintu byamaka sibiteeka mu public why ndiwe nkugamba nti namukwata n'omusajja omukwata omukube kiboka aterere nsonge ntufu yaliki sibiteeka mu public wanga ne bwenajigamba tewali kyoyinza kumendinga nga gwe oba tewali kyosobola kunyamba muso nze I don't put my family affair in a public eye. Mostly, ebi ebiri so sensitive.
sibiteka mu kubanga nyinzo bugira nze njagalwa abantu banji nyinzo okwogera obekiyitira bafani bangene bamuchawa ngolisi ne bamusangeri amukuba mainja nenga not forgetting nti mama wabana bangi abana bangi bwe mwogera konti oba omukazi yali mu bi what will happen kubana nga bakuze bagami daddy mazima ddala tinugamba mama yali mu bi walitosobola kukisirikiranga tata kabade tukyali awo nota akatambi nga olina omukyalo omu era nga kigambibwa nti she's your new catch ye mukyalawo omupya era nga kigambibwa nti esaawa yonna agenda kuba we ezadde how true is that kamalo okuwudda mukulu ekyo nga bwe ŋŋambye ebya famire yange byemuba mulabyeku mukomako byemuba mukomako okulabako saagala kujjula bitannaba kujja saagala kuwaayiriza saagala kufumiitiriza wabula njagala nsigale nga oli musanyufu nange nga ndi musanyufu nga sikunyiziza nga tonyiza nga noli simunyiziza bwe kinaaba kituukiridde mujja kuba mukiraba kubanga ffe tuli public figures tewali kijja kugira naye nga ebya famire byombi kipinga nga bya famire bwe kinaaba kituuse era nga mubanjulidde ne mbagamba kaakati ojje era kyekyekweka era bonna musange waka nga alifumba era ajja kuba alifumba bonna musanga nga nzalidde era ajja kuba azadde bonna musanga nga ndi naye era tekyetaagisa tewetaaga omuntu bwe wabanga waliwo chemistry in between obeera tewetaaga kubuuza kigambibwa nti Shazin wamulemesa okuddamu okulaba ku baana era okulaba ku baana alina kuyita mu mukyalo omupya sinnaba kukiwulirako ekyo nze njagala nnyo okulya ne facts waddembe okulaba ku baana be wayagalidde wonna kati ogaana otya maama okulaba abaana be obeera musajja obeera ogaana otya okulaba abaana be awo tobeera musajja kubanga yabeera yabasindika okitegeera oluusi oyinza n'okuba tewali naye muleeba so mpozi nga ye yabagambye ate era bwaba yabagambye era asobola okubalaga proof naye nga eyo mbeera saagala nnyo okugendayo kyogamba nze oluusi mbeera temulaba oba oluusi nga ku tiktok naposinga ng'alina abaana yes mbeeoza kuba nti mubadde mutambula naffe okuva etwatandikire paka obudde buno omusebe bulungi tukoma ne stories endala nyingi nyo tuva ku megatron mbeera ng'osubscribinga likinga ate obeere ng'oshana kulwa muliri agesike ne megatron tugamba mantino with break news mazari megatron is my name Come on, Ganja Fadi, and move out.